Niriza gwo mulabi wa Dartex Media the painkiller. Jebuvuddeko twabalaga nteekateeka ku kitebe ky'omubaka wa president Emukono obutyambeera ki office mwezaali. Kanso jebuvuddeko yayise ekiteeso eky'okuddamu okuzimba ekitebe kino awamu n'okukiddaabiriza. Olwaleero omulimu ogwo gutandise okubanga guteekebwa mu nkola. Kino ky'olaba ekigenda mu maaso ye bugwe oba ekikomere ekiri mu kusibibwa okulaba nti bazimba. Kuno tekutulako DC yekka, kutulako offices nnyingi okuli eyabannaffe bambega ba gavumenti diso ne department ye yonna batuulako no so office ya byakwerinda. Yebaddemu ku offices ezisinga okufaanana n'obubi ku kitebe kya district kuno Emukono kubanga bw'otunula eno ye toilet. Abakulu badde balaga naye kakati kya mukisa kikomera kitandise okukubibwa ekibaati kikyo nakyo kikubiddwa ofiisi zigenda kubanga zitandika okubanga zizimbibwa mu nteekateeka efaanana bw'etyo. Tujja kuba twongera okulaga process onanga bw'etambula okulaba nti nno eno milestone nnene eri bannamukono ekitebe kya district okuba nti nno ekitebe kya RDC mbaka wa president badde tebalina ofiisi eryawu ya nsonga naye kakati kya ddaaki batuuse okubanga bagifuna fanolwa ekikomera kino kitegeeza renovation zigenda kuba zikwata kati banakuba batandika okukola renovation tusuubira oba bagenda kukimenya kutandika musingi naye nga kanso ya district y'Emukono yayise ekiteeso n'ebawa olukusa okwezimbira so mu nteekateeka eyo bwetwagenda okuba. Ofiisi eno ekozesebwa abantu bangi abakozi abaali abagirimu basukka mu 20 zonna zonna awamu kati ate bw'ogattako n'abantu sekinnoomu abantu abajja okufuna obuyambi ku kitebe kya district eno omuwendo guba muyitirivu n'olwekyo no kyono kireetawo embeera etali ya bulijjo. Bw'otunuulira ezo zenkula ze ofiisi za bulamu ofiisi manya ofiisi za bya bulimi karateri gyolengera erikiri ekizimbe maaso erikyolengera mweso ku maluka ya bulaaka ekyo yo ofiisi yao y'ebyenjigiriza ngenda kutwalako ku ofiisi y'ebyobulamu tuveeyo kutwalako ku kitebe kya district. Weewaawo kakati wanate wetwolekedde kino ky'ekitebe kya district ey'Emukono. Kino ekitebe kya district ey'Emukono RDC tatuulako yatula saidi zeje tusose okukulaga naye nakyo abakozi ofiisi zino nate zibamala abamu bali mbizimbe bya bwakabaka abamu bali mbizimbe bya bwakabaka okugeza nga bw'olaba kino kizimbe kya bwakabaka mwebali bakoleramu emirimu kati eno kalina yazimbibwa emyaka egy'edda naye na buli kati teggwanga so yeye nteekateeka erina kafeesi kaya akalungi bw'okatunuulirako kafeesi kalamu kalabika bulungi okusingako kati eno gyenkulaze enfutukiddemu emmanju oba mu mbirizi zaayo eza district eno ey'Emukono ekomadeti nga abantu bangi babeerako nga bakola emirimu so mu bwenyi bwayo bwe butyo bufaanana eno ye Dartex Media tujja kuba tugenda maaso n'okukulaga buli kimu kinaba kitambula ndala ku kitebe kya RDC kiri kyana kitandise okuzimbibwa tetumanyi waki bagenda kudda oluvannyuma lw'okuba nno innovation stance okubanga zigenda mu maaso.